Wiikendi eno ku Delta TV. Mu programu y'okwanjula n'embaga ku Sande eno tugenda kubeera nga tugenda eidinda mu bannaffe bamuna tukutuuseko ekyalo ekirungi, kyakula bulungi, kiwanvu. Miriam Onyango ng'agenda n'omwami we Geoffrey wali eri ejjinja ku civil service, bakoze embaga eyabadde ennungi. I give it to you in the name of God, the Father, the Son, the Holy Spirit. Awebale Mukama Yesu, tweyanziza. Kwebaza munange Yesu, tweyanziza. Engalo engalo mwena mikwana bampuliriza. Ngambye engalo engalo bwabanga Yesu abadde. Omugole bwe yakyusizza yasigadde alabika bulungi. Kubanga bakuza tebakuzakuza era. Zira! Ate nga buli yabadde ku mukolo yabaddewo nga musanyufu, nga bwe bamanyi bamuna bwe baba. Are you going to love me? Nemugamba, of course. Why I can't love you? Because you are handsome guy. Ate bwe tunavaayo tugende ekigo tukutuuseeko okwanjula kw'omukyala Pulezidenti Geno w'abasawo Abaganda, Senga Kulanama. Walai walai! Abaye! Nga yanjula kabona. Kati kabona aba amusinga eddaala. Kakati kabona ye mukulu Aligaweesa Jumba. Kulanama, yogera eri Ssaabakabona. Wangi maama. Oli otya Ssaabakabona w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono? Wendi mukwano, nga nkulowooza, Senga Kulanama. Baalaze ssente, ebirabo omusajja yaleese bingi. Amazima ddala mukwano neyanziza. Ate omusajja bannanga ayagala Senga Kulanama, yamusuubiza n'obutamugattako. Tayagala mugattika. Bambi. Ekyo kyemuzudde. Era tojja kikola. Ate saalize. Senga Kulanama naye n'atubulira ekyasinze okumutwala. Do you have a man? Nemugamba, I don't have. Nemubuuza, you, do you have a wife? Nagamba, I don't have, am empty. Netugamba, let us go in Twala face. Omwami yamuteekerateekera nga tayinza butateekerateekera mukyala afaanana bw'atyo, alina erinnyo ya gold, yanyumye nnyo, adda buto buli kiseera. Byonna tubisa mu programu y'okwanjula n'embaga ku Sande no saa 10 mpaka 1 wano ku Delta TV. Tukole nange Sharita Mazima Wanvu.